Tukwaniriza munafali eyo ku Bukedde TV. Mujebale jona kulwa lero. Jigenda jityayo na jemusinziro kuba nti nomulaba programs za feza Bukedde. Ezenjawulo. Eno e program tukyogereko ekwata ku nsonga ezenjawulo eziba zigenda maso mu ggwanga lino. Webale byonna byokola. Webale kuba nti tova ku TV ya feno. Onako lwa lero tugenda kwogera ku byabulamu. Ebyobulamu gwe bobo liyeyo abobole medde kubuliro manya anti ensinkambwe ngalusi toyina manyi gazuko rusi kuguru rusi musujja rusi ngano rusa kalode katinotono ni ulemera kubulirivo bo chimalake na kubiri 3 lo kizura anti no mazima daro ino kubo mulamu kubanga bo batuli mulamu toyiza vawa kagenda kukuba kukola kasente toyina Dr. Grace Nambatia wali wanagenda kuba atubulira etuli atulekedde banje mumanyi ndoweza ofisi ze mutero kubanga muzigenda ko wali ange wandegea mutero kubanga mutuka huko ne tubako no mchalu mala ye Jackie ne bagenda ko batanjulira etuli batuletedde onako olwalero Dr. Nsabo buze kubala biba Bukedde TV abatulaba mbalamusiza nnyo mwe bale jonna je mutusa akengalo Jackie buza kubala biba Bukedde TV abatulaba banange mbalamusiza nnyo mwe bale kubera ku Bukedde TV ndala ku program weno cyacu awe bagenye bafabona ko lwalero bagenda ko batunyonyola ensonga nyingi naye omulamu omukuru noza gwakulaba engeri gyo kaddiwa mu bulungi banje ku fete twagala kaddiwa abalala oboya galwa tuyagala tukisha no kaddiwa waliwo akaddira kwa satu waliwo akaddira kwana mtu agenda weze emyaka ananga alinga wankaga Dr. Zatu bulie okaddiwo otyo bulungi kubosanga yino we nsambu nga ine miaka nsambu ninga afana no wa 3.5 kuna ate ya chokolate gwa ina 2.5 ufana no wa 5.5 Dr. Grace namata agenda kubatu bulira anti bokola kino ne kino ne kino ne kino oyinza okutakaddiwa mangu obasse ekyo no kaddiwa bulungi siku kaddiwa nga stress zo nenkanya zikwereze usibyo yoyomba nensi oyomba nono kulya bubi okola biki ebyo byagenda kubanga atulambulira Dr. okaddiwa bulungi kyeki kuba fenna tumanyi tulina okaddiwa ese watu ina fenna okaddiwa era kya butonde ee kya butonde ti omwana olugwa wansi bwati obutikitiki obusoko okona olwokaddiwa nga kuyingiddewo na ye twagala tukaddiwe mu kitiibwa tukaddiwe ku pace oba pace ku speed entuufu ku speed entuufu omulamwa guno tuguletedde mu mbeera y'okubeera nti tuteketa faali kukiyitibwa nti obulamu bwe bugagga nga ate mu nsangi zino abantu balumbiddwa nnyonyonnyo endwadde eza buli kika ezibaleetera okukaddiwa nga tebannatuuka bwe tugamba okukaddiwa n'omwana yennyini omuto ng'akonzibye kyetwandiise obwosi kitwale nti okonziba ndoza kyetwasoma nga kyebayitanga malnutrition kwashako oba marasmus kada katumbidde olubuto obukadde nabwo obukadde kwegamba tam obukadde awuliriza oba atulava akitwale nti twogerera mu tulubu eryo kadi wateeka naye ate waliwo speed gye wandibadde okaddiirako mu mbeera eyo webeera nga okaddiwa bulungi kitegeeza oli mulamu bulungi kitegeeza olina amaanyi osobola okugasa kubanga tulaba nti tuli ku mulamwa gwa Uganda ogukula nti tuva mu bwavu tutuuke ku mulembe gwe tugamba nti guli modern naye abantu nga sibalamu bulungi abantu nga bakaddiwa ku speed ngeri wokati tetujja kutuukayo yensonga lwaki twagala tukyogereko tulambulule emisomo mingi gye tugenda okubeera nagyo biki byoteeka okukola obeere nti nno oba oli wa myaka 10 ngera mbutufu olaba oli wa myaka 10 oba oli wa myaka 2 ngera olaba kale ogambe oli akuwena myaka 18 nenga oli mwabiri kitegeeza mu kyo g'emaanyi n'okubeera nti nno obwongo oba bukola bulungi tujja kulaba ebyendya embeera y'okubeera nga tobeera weeraliikirire buli kantu of course ng'oyita mu kubeera nti oplaninga bulungi tujja kulaba biki ebiriwo mu nsangi zino bye twane tukyusaamukko okusobola okubeera obulungi Jackie katono nnyo okaddiwa ndaba abasinga abayina abatono sayizi ezange zikaddiwa mangu
ebiseera ebisinga nagamba nti oyo akaddiye mangu. Olwo mu misomo gino gyonna gye mwagala otegeka. Ennaku zino sebo abaana bali eyo batata we balina ssente, abaana beerira bipiza byabwe. Omusajja mwana n'agenda n'agejja n'akoma eri. Abo nabo munaabatunulako ab'omugejjo. Jesebo nabo tujja batunulako lwakubanga kwegamba omuntu ayina obba n'omugejjo ogutuukiridde okusinziira ku myaka gye. Kati awo tuba tukola akantu kwe bayita BMI mu luzungu. Kitemeeteme. Kale kiri body mass index. Body mass index. Tufuna obuwanvu bw'omuntu. Eyo ye height, height y'omuntu. Nitufuna ne obuzito bw'omuntu. Ye weight. Then ne tubi dividinga. Kati answer gye tufuna ye tulaga nti oba olina omugejjo mungi nnyo, oba weight ye emala, oba osaana oyongera ku weight. Omwana alina emyaka 8, Dokita kino ojja kinzira mu 8, yandibadde ne kilo nga mbeka ne mugamba nti oyo talina buzibu, oyo ali okay, atambulira awo aba maintainingira awo. Kilo wakiri nga 4, naye kisinzirira ku buwanvu bwe. Kubanga bwaba mumpi. Kati twetaaga okumanya obuwanvu bwenkana ki. Bigendera ku weight. Yeah. Kati ebintu ebyasettingibwa dda nti omuntu yandiyiza okwebuuza ekintu ekyo mu ddwaliro lyonna ly'abasobodde okugendamu. N'asobola okumanya nti kale mpulira nina obuzito bungi naye n'omanya nti businzeeko nammeka. Nti wenkana kilo 3-5. N'osobola okuba nti bw'oba ogenda obukolako Bukendeeza olina ekigendererwa, so si kuwulira bulizi nti mpulira obuzito bungi kangende butooleko ne nga nekyotoolako tokitegedde. Kyongerereko ddala bwe mba nabyo ng'obuzito bungi koba ku saiti yange simanyi ku biki, nina obulabi bwonna bwe mba nina. Ya obuzito obuyitiridde bwe butuviiriddeko endwadde zino ezitakwata endwadde nga sukaali, pressure, ezo ziri nnyo mu ffe abakulu. Baba totulaba nti ate bo bambi obuzito buli wansi. Kano okalaba nga obulanuka kwatisa omukono gumu kana ka myaka 3. Obwana bungi butono. Era Uganda erina obuzibu nti abaana abo abatanoweza myaka 5 tebalina buzito bwetaagisa, bali underweight. Ekitegeeza nti bw'akwatibwa omusujja gumenya mujenje kalo, bw'afuna okuddukana. So ate ffe abakulu tusuka we twandikomye ne tuba nga tulumbiddwa sukaali, pressure, ate nga kasita ofuna ebyo ebibiri ebisigadde tobuuza kansa gye biggwera eyo. Jackie, ndowooza tugende ku saidi yo. Yes, abaana bano abato Dokita atugambye nti kati ennaku zino ndowooza kiba kitegeeza tumanyi ebbaliisa. Kuba omwana oba ayina 5 years nga tali ku weight ntuufu, kiba kitegeeza either muliisa bubi. Naye katono atayinza kunvaamu nampa omwana omutono naye nga nze muliisa bulungi buli kimu kye nsuubira nti kyalina okulya nga kye. Naye omwana n'agaana okugejja. Ayinza okugaana okugejja naye bwe bamupima, kubanga abaana bateekwa okutwalibwa mu ddwaliro okulaba enkula yaabwe. Bwe bapima weight eba fine, graph ekulaga nti ali fine. Omwana ayinza okulabika nti mutono naye nga ayina obuzito bwe. Ate n'okuzito wenye kiyitiridde ate nakyo si kirungi. Waliwo omwana nga ayinza okuba azitowa so much. Waliwo obuzibira ekyo kyokka kitwala omuntu mu ddwaliro. Jackie, mbulirako ku ndiisa eyo esookerwako eyo wakati wa myezi n'emyaka nga 5, muliise biki okulaba nti atambulira mu weight Dokita gy'agamba nti yentuufu? Yesebo, endiisa y'abaana, abaana abasinga abakonziba kiva ku bamaama baabwe kugaana bayonsa. Kati osanga abakyala basinga ennaku zino eno agamba nze bwe nayonsa omwana nga mabeere gagwa. Naye kati omwana wo gw'obeera okotogwera kwegamba bw'otamyonsa obeera omusibu ofuna ebiriisa ebyo ebiri mu mata ga mabeere ge yeetaaga ennyo. N'olwekyo bamaama tubagamba nnyo okuyonsa abaana okuva nga wakamuzaala paka myezi 6. Non-stop. Naye nga tonnavaako ojja kumbulira ddala n'omuntu ono omukyala ng'ayina akawuka akaleeta siriimu ye nga talina kuyonsa ate olwo akola atya? Kitegeeza omwana we talina kufuna birungo ebyo biri mu mabeere. Abo nabo gye bali kale nga maama w'omwana ayina siriimu naye ng'omwana ye bamuzaala bamulina. Kati abo bo bagenda mu ddwaliro era bakulambika bulungi nnyo.
kati bo tebalina kola kyo kuyonsa baana. Pasinza okwongera ku ekyo nti mukulambika omuzadde nga olina sirimu bw'osalawo okuyonsa olina kuyonsa nga omwana tomuwa kintu kirala kyonna. Tebakulambikako omudwaliro kubanga bw'omuwa ekirala oba mazzi galina engeri gye gayinza okukola ki okumusala munda akawuka nekakola ki nekamukwata. So osalawo kyebayita exclusive breastfeeding. Bw'oba onooyonsa yonsa tomuwa kirala kyonna omwana naye bw'oba tosobodde kuyonsa nga kyosazeewo osobola amabeere okugakamula ennaku zino kirina ebintu eby'omulembe omuntu mwakamulira amabeere omwana we n'asobola okufuna obulungi ki amabeere ago. Ate era mpozi okukamula amabeere si kintu kyangu naye wano kati ngaffe mu institution yaffe tusomesa abantu ku bintu byasobola okulya amabeere ne gaba mangi okugeza ng'omudalasini waliwo n'obuntu kati ngaliwo kye bayita miti oba mefi abayindi bakiyita mefi munakasalo mukatali bakiyita miti miti aliibwa mu nva n'osobola okuba nti amabeere gaba mangi n'atalina sirimu ng'ayagala okuba nti ayonsa omwana we kubanga kiri nnyo okuyonsa myezi mukaaga ng'oyonsa buyonsa kubanga gy'okoma okukamula amabeere oba okuyonsa okendeeza n'emikisa gya kansa w'amabeere nga tulaba nti naye mungi nnyo mungi nnyo naye era n'abayonsa abantu bakyayagala kuyonsa oluusi tebalina budde emirimu gibamalawo era ky'ovaolaba nti gavumenti egezaako okukubiriza ebitongole biteekewo obufo abakyala bwe bagenda ebbali nebayonsa abaana. Dokita njja kwesiba nnyo ku mwana kati onnyonnyodde okumuliisa kumuyonsa paka ku myezi mukaaga nga ye maasi tulina okuba ng'omuwa amata agamabeere kati awe waddakaawe watira okuvaawo nawo obuzibu muliise biki muwe muzinne wange awo tuyina lusuku lwa lumonde omwana akuzeemuku sobola omusimba omumonde gwe n'ameketaketakaawo oba muwogo awo ekyokuliisa omwana ye omwana alina okulyanga emmere tuyina emmere ya mirundi esatu bika bisatu tuyina emmere ezimba omubiri emmere erwanisa endwadde n'emmere etuwa amaanyi ezimba omubiri erwanyisa endwadde n'etuwa amaanyi kati olina okulaba ng'omwana wo buli tugambe mmere gy'alya kuliko emmere egenda omuwa egy'emigaso gyonna gyonna esatu kati emmere etuzimba omubiri yeno emmere abantu gye bayita enva enva y'ennyama enkoko ekyennyanja tuyina eziva mu bimera eziva misolo eziva mu bimera tuyina ebijanjaalo tuyina kawo tuyina ebinyeebwa n'ebirala ebiva mu bisolo tuyina ebyennyanja tuyina enkejje tuyina mukene tuyina byonna ennyama kati omwana wekyo kati eyo yemmere tuzimba omubiri eyo yezimba omubiri kati tuyina n'emmere etuwa amaanyi ey'amaanyi eyo etuwa amaanyi yeyemmere abantu gye bayita emmere etuzimba omubiri z'enva etuwa amaanyi yemmere kati nga matooke lumonde kawunga muceere ebyo ate muwogo naye ali awo naye alina amaanyi gatwongera mubiri manyize simwagala alina gannyongeramu amaanyi ogambye matooke muceere lumonde kweno yona yona yonna singamba kuba kati abaana abato baagala nnyo omuceere omwana we muwe bwensinga omuwaako omuceere dokita onziraamu nze wa mwana owange na bulosomu wange bulwemuwa lumonde agamba dadi nedda bwe muwa omuceere sowaani yagikuba wali okay kati abaana naddala bano abasusiza emyaka etaano abaana abo baba active baba badduka so omwana oyo ne bwoba kale omwadde omuceere nga mungi tekiba kibi nga bw'onooguwanze kubanga ye mukudduka omuceere ogwegumenyebwamenyebwa ne guvaamu sukaali amuwa amaanyi naye ng'etteeka oteekeko ekizimba omubiri nga bwe twogeddeko oba ekinyeebwa ate ekirungi nnyo bwe kiba nga kinyeebwa ogattemu ekijanjaalo osobole okubanga tebaagala bijanjaalo anti obigatta bw'obigatta ofuna omugaso ng'ogw'ennyama bw'ogatta ebijanjaalo n'ebinyeebwa ofunamu nnyama ofuna ekiriisa ekyennyama ogatta okwo kulungi nnyo okubanga oyinza okusanga nti ennyama nungi naye
oluso yinza okubanga tojja gisobola gifuna buli kiseera. So kati omwana n'omuto ye omukyere ogwo mungi gw'ogambye kiryoke kubanga agenda gwokya. Tali nga ffe omaze okulya ate otudde ku bodaboda oba otudde mu motoka okugamba kati oyo yenna sukaali ava mu mmere eyo ate yafuuka omugejjo. Pozzi waliwo emmere ewaamaanyi ate era n'ezimba n'omubiri omulundi gumu nga byombi ebigatta ensujju. Ennaku zino Dokita gyogerereko ddala buli gy'oyita nakyaza wano omwami mulimi n'angamba nti ebirungo ebiri mu nsujju toyinza nabisanga walala wonna biyitirivu ate ng'ensujju eyo yandibadde nnungi ogirya n'ekikuta kyako n'ensigo yaamu era kirungi nnyo nti kati waliwo bannayuganda abatukolera ebintu ebyo nga babigase mu institution tusupportinga abantu nja kusaba okwogera ku group gye tusupportinze eri Rakai district nga bakola kati obuwunga obwo ne bujja ku market kati abanga babujje mu nsujju naye ngaerimu n'ekikuta n'ensigo era nga byebintu byetwagala nga tuyita mu programu yaffe eno abantu bategeere nti ku research tubirina ate tusobola okubayunga ku bali ababikola nabo ne bayiga okubikola n'okwegamba n'omanya nti omwana wo ojja kusoba omuzimba obwongo mulimu zinc zinc oyo azimba obwongo ate n'aziyiza ekiddukano so kati emmere neeba nga te ya sente ntono ye ensujju ya sente ntono kugamba kale Dokita kankusala ekirimi emmere bwe tunyaga yo gitubuulira erinnya eyo gy'otugambye egatta obusigo bw'ensujju egatta ensujju n'ekikuta kyayo bwe nzija ku institute gava pumpkin flower era twenyumiririza olw'okuba nti institution nge effort zayo through the ministry esobodde okwata ku it's a community effort egava avira dali yukalizizo ate era tuyinayo n'ebirala ebiva mu yo community entutuno enkazi obulungi ate nga mandate yaffe ya Uganda yonna naye twagadde bwe tuyita mu programu eno ate n'oyo atali nti abasobola okujja bajje basome bayige abaana babawe practical omwana wandimulisiza otya ate era olaba nti waliwo abakyala abamu abalina nga empisa embi nga alina omwana gw'atazaala nga tamwagala nga gwawo ensujju obanga ku mbesowaani y'emmere omwana ye gwawo ensujju balina abawo omukyere kati oli ow'ensujju n'obwongo obusaza nnyo mu kibiina ate ekirungi lwaki tujogerako ensujju mu Uganda okasuka bukasi nsiga ensujju n'ekola ki n'emera wonna weesanzemera ate nga tugamba mbu emmere ebuze naye oli agamba mmere ebuze kuba talaba ttooke talaba mukyere so ng'ensujju eri awo okwata ekkubo oba ogendeyo mu northern region ensujju n'oziraba ku makubo bw'okwata olw'e Masaka n'oziraba kweganga abantu tebazijumbidde nga ate kintu kyamuwendo nnyo Dokita ngenda kugendako mu bulamu katono bwe tukomawo mbadde njagala Dokita otulambulire ku nsonga bbiri kati ndowooza abaana tubakutuddeko njagala bwe tukomawo twogere ku bavubuka myaka wakati wa 18 probably n'emyaka nga 3-5 oba 3 endya yaabwe eri etya kubanga abakyala bangi oba abawala bangi ennaku zino myaka 18-20 nkuma figa neyerira ka chips awo neyerira ku tacyagala nnyo byakwerumya bwalya lunch ku saa nga mukaga paka nkeera olegolwa bwakuyamba nyamu ku kya yaawo nyagala bwe tugenda ku mbulango katugenda ku mbulango bwe tukomawo tutunulire ensonga ezo